school. Somera mu constituency yange. Ne Sanda Primary School. Utalutwa ngatumaze tujeri afikati mvayo ngandi mu P4 okugende busunju. Sabe nakakukambala musiza nnyo ndi munna wakiso mu ngeri eyo. Nendele ndala nyingi. Naye dakika 5 kyekidako. Ngena kusomeza abiri mu 7. Nangi kamba buliyo ka tujja kuba no mukoro munene ogwo kuzimba kanisa ya Kitotolo Church of Uganda. So mbasaba mwena mujye mutukwatireko kumaliza omulimu ogwo. Mmanye Kitotolo okuzimba yo kanisa si wangu. So twetaaga okwesabira kanisa Kitotolo tujimalize. So mbulize nkutumidde nnyo mwami sinabulya mukodomi wange ne bana Kitotolo bana Kikandwa bana Mityana North bana Uganda mwena bagenda okujja kutukwatirako omulimu ogwo. Nja kusasira abemwererwe olw'okufiirwa mukadde waffe wa Lusimbi. Tatu wa mkado wa Fisebale, muimbi. Atera ni kansala na kawoyo kufuru wa mama huo. Sasa kwa dekubia na mwe. Tupade mbino nga bitu uwa. Yuyo kufuna speaker umupiatu na ukwe tekela tekela. Ukwe tekela mganda wa Jacobo Olanya. Ngu utumira. Oyagala kakati. Abo abantu. Ya muazi kamu. Abo abantu vangi nyo. Konstituensi. Konstituensi hachibedi jireke. Kakati. Simon Muganga. Agambi aliye shasha. Boda ya Congo ne Uganda. Kanungu district. Mwebale kutula abali yeyo. Simon batula vile. Kusaji jamleka utumira abantu. Aine cheche. Kuchi ingiza mbantu. Chizibu nye waga manti. Ono yali mu constituency ya Kiwanda waliwo azizo bajifura hiyo sekuza buza waliwo constituency ezimu zo ngosoka kuogera kuli gwa wangu lukutegera kakati ogeza ngano je kati basukaze dakika nya kutantu okay kati waliwo ebigambo byenjize kuwechiwa Anita Mong kuba tubogedde ko bona tugedde kwa Jacob Olanya tugedde ko Nate Mong nasokedde ko Olanya bigango byempulidde ku muganda wange Romushana waliwo conclusion genda bye nti obwanguzi mu bulamu osalawo busale tebusobola kujanga lukisa kisa success is a choice not a chance obuwanguzi tebuli jajoli ngalu kisakisa bwino kujangu sazze wonti bwina kuba buwanguzibwa botunu yobulafu bwa Anita Mong ne president ngeja bada mtu gama no the girl wife disoks onaga ntikangende kurare ya president Museveni azokuwa campaign ya opponent wo nagaba and I will make sure ntinja kumutuka ko mulabe because seeing a president is not easy yes olabanga za kayo Yesu aitawo ali nya kumuti oza abantu bate kwa bali banji mu kibuga echo ne Yesu alenga nti musajja choyo nti zaka umugamba ke wagamba ki so mu bulamu buno bwetulimu twino kuli bakuwe tulinya but ani oyo Kiwanda jangu tulabe obintu byokwe kubagiza mu bulamu nolowoza nti bakulabe biseri mba inzo butakulaba bwabanga waluwa kasana akakuli aho kumpi nga magwa tegali ko manji nyolinya waguru bwabanga kubadde mpapali nga mugumu bulungi wakirinya ko ekisoko limegende eri wala niyo ino kuba ku olinya baba kuba kulengera kisoboka that is very important mbulamu buno echala statement yenye landa ekwataganya no bulamu bwanita mong by the way tayebwa na wakwodi bintu bino bibiri but tayebwa yali coordinator wa FDC wa Western Region tayebwa ja ajja mu parliament asoka navuganya ko ndoza asoka navuganya ko ne kahindo tafire ba mukuba kola ki olwawo bakunye singa constituency nda ruhinda basobolo kwa constituency nga bajija ku kahindo tafire ngo ntuliwaye ngo lwaye bakunye tinga constituency twaji kunye tingira muntu batekawo ku constituency yo kubiri novuganya abantu bavuganya singa bo bale ba constituency ndala zonna ni bavuganya batayebwa awangula ajja mu parliament but nokufuka tayebwa bwajja kuwa deputy speaker bamugamba no oyino kuvaamu oyino kukakana yes yajja kuba deputy speaker bamuwangula kwanga yajja mukaluka primaries ba Anita Mong muwangula bamalo muwangula taibu agamba ja independent president yakwe taibu simu aita abantu be nedda taibu abo nojja kwanga okujja kwa taibu Anita Mong mulundi gumunga bagenga tugenze kolo kali kuinzo kutabula tabula owase kabira na aitawo twaino kuba bageze nnyo tayebwa tusobode tayebwa tojja kujja tayebwa simanyo abamu omukisa tokiriba tukujje ko ba deputy speaker twinzo kuba ke chief chetikuwa I don't know ze kulifabe nawo bon onompo wa minister nompo omukisa kwe mamiro omusha sobola kulonda kubera government chief whip tusobola bwembango mpadde choice ngo kya bifo byonna tokiriza it's one of the hardest ministries very hard
bano basekabira first of all ba government chief whip au kulaba kora mwe badetia biru zibaddewo okubalancing ebi bintu bya very difficult atokolera mu bantu bokka binge government chief whip okuba obanga monitor wo mukilazi owandika abogera wandika tazi mukilazi wandika yatuseleti kamba obera mu buzibu bungi nyo batayibwa abanga yawebwa omukisa isos tinja kubera government chief whip. I remember because I asked the pros, the commissioner, type of Amaluk, the president, about it. No. Kuruachi no kuagaluk balancing, and not a independent. Net one goes to the government chief whip. Nene Chasabano, Chichimulatam Parliament. Kubosanga, Taiwa, Yasabo Kubera, Minister of Natural Resources, for example, Minister of Oil. Arising at what one two so chinach and speaker. Kwangacha government chief whip, Chamua, Omukisa, Okusembe, Ababaka, Nabianabu, Chovolavant Kumurundu to gain the Kolincha. Nye anta mungu wagendo kuhita. Basa waliataja kulaba huu. Taiba wagendo kuhita. Kwa hivyo mamu wanigwe. Mulesa kuzi yaani. Akaulu kangengida kujena kwa. Okoti. Mulesa kuzi. Mkabara genga antiki inza asuma. Okoti Moses Jr. Mulesa kuzi deputy speaker. Ngantiki inze no okoti. Anasa kwa kubuza. Biteke. Nenga mbaka. Da mungu mulesa. Agala mumanyi. Mulesa mbaka na ye. Ye biteke. Okay. Kakati. Kakati. Ona bwo kiwana maliriza onafu ya candidate wabantu naye kakati kulokuna nagenda okujja wano nga owechiwa anta mong anet the speaker of parliament omujuvu owechiwa Thomas Tayewa nga deputy speaker of parliament omujuvu era nsaba mwami sekabiro kolagane bulungi nyo ne bakandita watagenda kulonda ona bwo chasomcha nazija uwo romshana sokatereze record sokenya amedo side ni webali kweza lero musomeseza abantu mwenna omulabi wafunye obujulizi tubadde mu studio tubadde bana ni tugamba next sekabira ina ba candidate kati kisibwa musano mwagazaki ngagana nchiddemu lwachi to muva adamu kidde musha na mara musha nalugere ebira sebo sirota omuzinda omuzinda lugugo.